Era ky'ova olaba Bobi Wine yagenda mu kkooti n'omusango n'aguggyayo. Abasinga balaba ng'akoze eky'obusiru naye eky'amazima ne we wandibadde ggwe wali olina kuguggyayo kubanga obumu ku bujulizi bw'owaayo olina okugamba nti banziba akalulu. Ssenga embeera eno ey'ebyobufuzi eby'amaanyi ebadde mu Luweero era byandikoze Luweero naye akabadi ka byabufuzi tukimanyi omuyeekera bwatyo tolowooza nti bano obuyeekera bwabaggwamu. Bano bakyali bayekera balinga batandika obutandisi kuba bajja nga bagambye bagenda tufuga emyaka 50. Kati bagenze okulaba nga emyaka 50 beewa mitono, baali tebasuubira nti omukulembeze omu anaamalako emyaka 37. Mutumaita gavumenti ya NRM. Tuyingira kati bannaffe era abatulaba ono omu ku abo abaazirwanako in 7th battalion. Nali mu 5th battalion. Embeera eri mu ggwanga olwaleero ekaabya amaziga. Era si ye Uganda gye tubadde tusuubira era gye twenyumirizaamu gye tusobola okulekamu abaana baffe. Tubadde tusuubira nti abaana baffe tuyinza okubaleka mu Uganda eyeeyagaza naye embeera eriwo ekaabya amaziga. W'owulira eky'ebijambiya nti kiri Masaka si kya bijambiya byokka. Alright, abalabi mwena abalungi bana Flashlight Channel Uganda tuli basanyufu olunaku olwaleero nti tukyazza abantu ab'ebitiibwa ate nga banjawulo. Mbeebaza okusanga mwekumidde ku mukutu The Flashlight Channel Uganda okubayamba n'okwogera ku ezo ensonga eziri mu ggwanga. Awo olwaleero ne mukulu gwe bayita Nudwin Nsubuga. Eh? Sali. Sali. Eh. Mbadde nsobeza. Obadde osobezza ssebo. Nudwin Sali. Nze Nurudin Sali Ssentongo, Ssaabakunzi wa DP mu bbendobendo ly'e Mpigi. Bbendobendo ly'e Mpigi likola disitulikiti ssatu, Butambala, Gomba ne Mawokota. Ssebo. Wenyumiriza mu DP. Nnyo nnyo nnyo. Naye oluusi mwambala green waggulu munda nga muli ba kyenvu. Ekyo ebyo babyogera. Naye ebikolwa byaffe biraga gye tulaga. Yoyo mukulu Sali Nodwin okuva mu Bendobendo y'e Masaka. Ly'Empigi. Ly'Empigi. Ssebo. Nanti jankukyuzi ndabo bakuwa oli oba oli steady. Ndi steady. Aba DP baba steady. Kale ssebo. Ssebo. Wano omukulu Brian gwe bamanyi Yanga Soldier, Kadogo, Major, nakugamba ekiteba nze nkikuwa lwa nsonga bw'ogamba mmwe ku regime yammwe mmwe mwakwata omugenzi General Kasirye Ggwanga brigade naye ndaba nga wali w'amaanyi so okukwata brigade ekitegeeza gwe oli general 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 nze mba nabikuwadde dda. Gyebaleko ssebo. Mwebale kwekumira ku mpewo. Mukulu Nodwin Nsubuga. Ssebo Ssali. Munsonyiwe. Nanti mbaddeko ne Nodwin Nsubuga. Ya. Olunaku twetaaga tuwayeemu tulabe embeera eri mu ggwanga olunaku olwaleero n'ebikungu n'abasina abakulu ab'amaanyi ennyo mu ggwanga muno. Kansooke ne mukulu Nodwin Ssali. Embeera eri mu ggwanga ogiraba otya? Mutulabye omulimu gukwata Allan Ssewanyana, Ssegirinya baganye bail, bail, baganye bazi bail. Kugamba ebintu bizibu. Father ate bwe wamwe naye buli kimu kiri Masaka. Masaka kiki ekigirimu? Era Masaka we wasooka obugunjufu mu Buganda wano. Abagunjufu oba obugunjufu? Obugunjufu n'abagunjufu. Bonna ebyo bafubutuke. Kuba tugenda okulaba Kalidinaali Wamala, Masaka. Gavana wa banka eyasooka, Masaka. Bagagga bonna abali mu Kampala, Basebalamu, Bahamu bonna be Masaka. N'ebijambiya. Ben Kiwanuka yasooka okukulembera Uganda yali w'e Masaka. Eryo ly'essanyu ate ebizibu Naye Masaka. Buli ewabeera ekibi wabaawo n'ekirungi. Buli ewabeera ekirungi wabaawo n'ekibi. Kati n'ebijambiya nabyo n'Amini bwe yali ajja yakuba Masaka, Obote bwe yali ajja yasookera Masaka, bonna bonna Masaka etulugunyiziddwa nnyo ate Masaka yagunjuka nnyo. Kale mukulu buuza kuba tulaba. Bane mbalamusizza abatulaba n'abatuwuliriza. Okuwuliriza kwa njawulo kubanga muba muwuliriza bye twogera, naye waliwo abatulaba obulabi nga tebatuwuliriza. Naye kati mmwe abatulaba ne mutuwuliriza tubalamusizza nnyo. Weewaawo. Amannya gange nze bampita Brian Kibirango Ssenjala. Amannya asatu. Naye nali munnansiko, ffe twaleeta gavumenti eno eya NRM. Mwogeddeko ku Masaka, twayitirako mu Masaka ate naye nga ndi muzaale wa Masaka. Naye twayitirako mu Masaka okuva nga tuva Luweero, Kiboga, ne tuyingira mu Ssingo mu lutalo luva Luweero ne luyingira Ssingo. Wengamba Ssingo kuva katale ka mmese n'osoboka n'ogenda mu ddwaniro ne weetoola ne tulyoka tudda mu Masaka. Kati Masaka yatuwagira nnyo. Kati Masaka tevudde ku ekyo, yatuwagira nnyo kubanga obuwagizi obwali mu Masaka bwali bwanjawulo. Kati so bwe tujja okwogera ku bintu ku bijambiya ebiri e Masaka, nze nno ndi wa nkizo, banzaala Masaka, jjajjange eyo we yali we bayita e Bugomola mu Lwabenge, eyo yonna yali Masaka ssebo. Akati ne tuvaayo muzeeyi wange nga wagombola okuva ku mulembe gwa Kabaka ne tudda e Ssingo. Kati eyo Ssingo gye nava nga tujja tulwana paka Masaka. Nabeera nnyo Masaka, nabeera nnyo Katonga, abantu b'e Buganga. Nze nabeeranga nnyo e, nabeera e, kumpi emyezi 7 nga tuli Katonga awo e Buganga, Kituntu, Nkozi, twabeerako Enkozi ku Enkozi ku ddwaliro ku kigo. Twabeeranga nnyo ku nyumba ya Bikira Maria, twasulangamu ku nyumba ya Bikira Maria awo wansi ewa Kiyengo, waliwo Kiyengo baye Kiyengo ngali awo wansi ekalagala Bukoonoka, kugamba ekitundu ekyo kyonna kyatuwagira nnyo. Kugamba bwe twogera ku bitundu ebyo Masaka, kya Lukaya, Bugomola, e Kalungu, waliwo omusajja gwe bayitanga Salasala, Basemwanga, bonna batuwagira nnyo nga tutuuse mu Masaka. Kati so kale Masaka webanga erina kye tugyogerako. Oli Masaka, oli ndi wankizo ku Masaka. Oli wankizo ku Masaka. Pulidde ogamba mwe mwaleeta gavumenti eno, mwagyeta mu nsawo kika ki? Oba bu taxi? Gavumenti mwagyeta mu ngeri ki? Gavumenti buli wejja, gavumenti nyingi zibaako abazireeta. Mutya otwagadde okukumanya. Gavumenti eno yajja oluvannyuma lw'abantu okukoowa gavumenti ezaaliwo. Abantu ne bagamba twekembe, ne bakunga abantu. Waliwo kyebaga nti basindise asitamye. Ebiseera biri ebyaliwo, waliwo ebiseera ebyaliwo bye baali bakazaako wano panda gaali, olutalo nga lumaze okujja wano, abantu gavumenti bamaze okubba akalulu akaliwo ak'ekinaana. Museveni n'agamba n'abaliwo ne bagamba nti tulina okulwanyisa abasajja bano abaleese enfuga efuga bbi. Kati olutalo lwatandika, abaali balutandiseewo naffe abaaliwo mu biseera ebyo, omanye olutalo luno nze ninako pulogulaamu gye naliko n'abantu ne bagamba nti togayanga olutalo nga lwabaddewo. Ekintu ekiyitibwa omuvubuka ogenda okwekanga oyingira mu buyingizi n'omanya nti olutalo oli takulimba nti bakwogereza, olutalo lujja n'oluyingiramu okwagala n'obutaagala, kubanga oyinza okuba nga tojja kusula waka, tojja mu tawuni gy'obadde osiiba tojja kubeerayo, noga nti ye lwaki? Lwaki nange siyingira nsiko? N'oyingira. Bwe mutyo mwayita gavumenti ya NRM. Tuyingira. Kati bannaffe era abatulaba ono omu ku abo abaazirwanako in 7th battalion. Nali mu 5th battalion. 5th battalion. Mwe kwegamba mwe ku abo abakadogo abayingira ensiko nga bato. Nze ogenda okuzimba kubayita okujenga battalions. Tulina battalion ebibinja bye twalingamu. Walingawo mu Ndulane, walingawo bino nga Kabaleega, baali batandise kuteekawo ne Kabaleega Mwanga nga babitandiseewo. Kati no President Museveni twali tubimanyi nnyo ebyo ne babikyusa ne batandika okuleeta battalions ezo ne zijja. Kakati nze nali mu Kabamba 50. Kabamba 50. Kabamba 50 yavaamu 5th battalion. Yasooka kukulemberwa gwe bayita Stephen Kasaka, ne tulyoka tuddamu Kasiringi paka okuva Kasaka alina bye yakola awo byesijja kwogera, naye yali commanding officer waffe paka ne tujja Kasiringi, ne tujja Kizibawo, Muwanga, ne tujja Kasejjere, Lwamata, ne tujja Muwanga, Kyamusisi, Kizibawo, Mitiyana, Mubende, ne twetoloola eri bwe tujja ne tukwata Katonga. Katonga twasangawo first battalion yali eya Pokos Kuteesa, ne bavaawo abo ne badda ku myalo ne Mutukula eri ku Tanzania. Kati ffe ne tukwata Katonga. Katonga ow'e Bugomola, eno ekifampa ne Katonga ono paka kujja kuyingira paka ffe twakwata ekisaawe ky'Entebe. Okay. Mukono dini wayogedde ku kyakasiri eggwanga, nja kwogera ne kasiri eggwanga yeyunga atya mu NRM era yajja atya omugenzi Brigadier General Kasirye Ggwanga. Okay, kwe tuli baweereza kusigala nga embeera mu ggwanga. Twera kwa embeera eri mu ggwanga. Muna Masaka. Muna Butambala. Muna Butambala. Ebijambiya byazeemu. Embeera eri mu ggwanga olwaleero ekaabya amaziga. Era si ye Uganda gye tubadde tusuubira era gye twenyumirizaamu gye tusobola okulekamu abaana baffe. Tubadde tusuubira nti abaana baffe tuyinza okubaleka mu Uganda eyeeyagaza naye embeera eriwo ekaabya amaziga. W'owulira eky'ebijambiya nti kiri Masaka si kya bijambiya byokka, kitwale Uganda yonna efaanana etyo lwakuba tulaba kya bijambiya nti biri Masaka naye abantu abanyigirizibwa mu ggwanga bangi nnyo era mu Uganda wano abantu abamu bagamba nti afudde asinga era lw'ensonga lwaki Uganda tugenda kwongera kunyigirizibwa nnyo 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 kuba buli bantu tebakyalina buddukiro olwaleero. Buli wantu wonna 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 w'obadde osuubira okubeera ng'obeera obulungi wonna wonna banyizeewo. Olwaleero baleese ensonga y'ettaka wano owulira bijambiya, abaana tebakyasoma, alina abaana olwaleero babaleepinga. Embeera eri mu ggwanga simanyi bwe nnyinza kugikunyumiza naye eby'ebijambiya ebiri e Masaka kati bye bikutte olw'okuba gwe mulamwa gwe tuliko olwaleero. Buli omu yeebuuza ebijambiya bino biri bitya? Kankubire ekintu kimu, mu mwaka gw'ekinaana mu esatu mu ggombolola y'e Namayumba mu Wakiso eyali Mpigi ey'awamu, batta abantu mukaaga baali ba nnyumba emu nga babakuba obukumbi nga babafumita n'ebiso. Naye ku njega eyali ekikangabwa ekyali ekingi ennyo ekyagwa mu ggombolola y'e Namayumba mu 83 era abantu bakijjukira, kyaleeta eyali Vice Pulezidenti w'ekiseera ekyo Omwami Paulo Muwanga okugenda okukyalako mu maka ago okubakubagiza. Naye Paulo Muwanga ng'omusajja omugezi eri omubuwanyi yatuuka mu maka ago n'alaba ku mirambo gy'abantu abo. Paulo Muwanga yagamba nti apaana, bano si basirikale bange ab'Obote be bakoze ekintu kino. Nti abasirikale bange bonna bonna nabawa emmundu. Baali tebayinza kutwala budde kukuba bantu bukumbi na kubatemaatema majambiya. Muno mulimu omuntu omulala atwekweseemu, si basirikale bange. Naye mujjukira bulungi Mwami Museveni mu katabo ke aka Mustard Seed kati ke yagenda ng'agulaagula ate maduuka muna ne kaggwamu, balina be baawandiikangako ne bagamba nti baatuukanga mu maka agamu ne babasaba abaana nga balina abaana bataano ne babagamba mutuweeko abaana babiri tugende nabo tununule Uganda eno, omuzadde n'agaana. Bagenda okukeeranga ku makya ng'abaana abo bataano battiddwa nga babasse ne bagamba kale singa babatuwanga ne bakola ki ne tubatwala. Naye ate abantu ne bamalanga okubatta be bamu abantu bano baakomangawo ate ne basaasira abantu abo ne babawa ku bijanjaalo ne ku muwogo. Semba wakati abatta baakomangawo ne bakubagiza. Basuubira nti abantu abatta abo baakomangawo ne bakubagiza ne bagaba ne ku muwogo. Kakati gwe baba basse abaana ba abantu b'ono babasse maka gano, gwe ali mu maka gali agaddako oba olinawo abaana bo bataano kikwanguyira nnyo Ku mulembe gw'ani olwo? okubatwala ku mulembe gw'Obote. Naye ate gavumenti eno eri mu buyinza yali nga mu nsiko ku kiseera ekyo ng'Obote ali mu buyinza. Simba wakati awo. Mukulu Brian, embeera eyo ogyogerako ki? Kituufu bintu ebyo byaliwo? Kaakati buli ayogedde nno ku Namayumba. Namayumba wennyini nnyini nze we nnyingirira. Twali muzeeyi wange yali mu West Mengo. Waliwo omusajja gwe baali bataddewo mu biseera ebyo nga weggombolola baali bamuyita Kibebbere, yali Munyankole. Nga bamutaddewo ye weggombolola y'e Namayumba. Yagamba muzeeyi wange, yali mukwano gwe, n'amugamba nti owange ti ekiri eno ti ojja ogamba ekibuga ekiri eno ti abantu batunda emmwanyi sayidi otuuka e Namayumba n'okyama n'ogenda eyo Kikubampanga ti abantu batunda emmwanyi ti nti lwaki mujja mugula emmwanyi layisi abantu olutalo engeri abantu badduka ennyumba zonna zijjudde emmwanyi abantu badduka bazitunda layisi. Muzeeyi wange baateeka wali omusajja bamuyita Kibuga n'abalala ne bakuŋŋaanya ssente ne bagenda ne tugenda nze nagenderako twatwala emmotoka bbiri faabu ne tata musuubula ne tugenda okugula emmwanyi. Kakati sikyajjukira mwanyi sente ezo bazigula mumeka, zaali za layisi kugamba ngaezaali badde ez'ebitaano nga bazigula 2. Kati we twagenda okutikka emmwanyi, twatuuka twatikka ewa Reverand, waliwo n'omusajja awo yaliwo omusajja mugagga n'omulala bamuyita Katongole. Katongole nno yali ayingidde ne mu buyeekera otuuka ekikuba mpanga awo. Kakati twatikka emmwanyi loole 2 mu nnyumba, buli nyumba, buli loole yajjulira ku nnyumba emu ne tuzireka nayo. Kati zaali zigenda mu ssaawa kumi n'emu kitundu, zigenda mu 12 ne tusimbula. Tutuuka mu kitoogo, waliwo ekkubo ova ekikuba mpanga ng'ojja, waliwo erigenda Kaloke, n'ova otuuka mu kitoogo oli gye linnya Namayumba, tusanga road block. Emitala waliwo ebikajjo byali biyitirivu nnyo, tusanga road block awo ne batuyimiriza nga tumanyi nti bajaasi ba gavumenti baali bayekera. Kakati awo batutikkulyako, bajjako baatule ne tujjako ne sente zaaliwo ezaali balance ezisigaddewo, naffe abaaliko abantu baatule ne bazisumulako n'abantu baali ge twagenda nago, emmotoka nesigala awo. Kati ffe twasomoka awo twayingira samba ya bikajjo ne tusirikira omwo ne tubeera omwo. Abajaasi bagenda obagamba nti waliwo emmotoka eziri mu Kisenyi okuva wali e Namayumba mu tawuni okujja awo, ffe nga twagenze emmotoka zasigala awo, batwala baatule ze bajjako ne twatikka ne tugenda. Baatule z'emmotoka? Kati era awo ffe nze kwe kuyingira kwange we nayingirira. Booti weyingirira? Neyingirira. Kakati nga nvuddeyo oyo oyo nga bw'ayogedde, omanyi buli muntu bw'aba akola ekintu alina design ky'akola. Ebijambiya bino ebiri e Masaka ebyazzeemu nga bw'ayogedde, nga nze bwe nkugambye omwana omulenzi bonna nze nsuubira bulungi nnyo nga kyemmanyi kye ndowooza abaana bonna abayingira bonna be mmanyi abayingira ensiko, abayingira ensiko abasinga nga muvubuka w'omanyi kyali kinyumo n'owulira nti tear gas waliwo okwekalakaasa ne bagenda abaana ne mutadda ne muganda naffe tugende. Bo tubayingira. Era batono nnyo abagamba nti abayekera bajja ne bagamba nti mpaayo abaana 2. Mbeera eyo yabeerangawo mu kitundu abavubuka ne bayingira. Bo tubayingira. Ate kati nze mwali gujuka wayingira mu mwanya oligeze subula mwanya. Nagenda nga agendeddeko muzeeyi gwe bataddeko agendeddeko nga omwana w'omugagga abagendeddeko ku mwanya. Naye ate we nagenda ng'omusibe ebbanga lye namalayo ate ne nyumirwa. Natolokayo nekyekale ate we natolokayo oluvannyuma bwe banzibira mu obwina awo naddayo ne nyingira. Nodda mu nsiko. Era nze nayingiza bangi nnyo benja oliba ompadde obudde benja okubulira ne kati abakyali abalamu. Abakyali abalamu. Kati ng'omuntu omu gwe twakwata nga amaze natawanika ne nvaayo gwe bayita Lusoke. Major Lusoke Brigadier yali musirikale emitiyana awo nga wa poliisi. Twamukwatira Kabuwambo. Omwami ono gy'abadde ayogera ebusuubizi gye twamukwatira yali alinayo omukazi ne tumukwata. Ne batugamba nti Goli kadogo. Oli omusirikale ne muganda ne tumukwata kwe kugenda ne tumutwala paka Muwanga kwe kuyingira n'agenda katale ka mmese. Kati oyo omu. Mu Kiganda nze era nga ntawanise mu Kiganda eyo nakuluuti nga abaana kumpi nga nga kugamba ng'ogamba 40 nga nina n'abasirikale abange. Ekitegeeza ye government gye mwaleeta. Kati bwe tugenda olwaleero Museveni siga nti buli muntu Museveni abamu twagenda okujja okuwamba bano nga tebamulabanga nako. Kakati olwaleero naye yalwana. Yalwana kubanga yali afominzeewo ekintu. Ate baga nti Museveni yabeeranga Katonga wali yabeerangawo. Nze Museveni namulabawo emirundi 2 Katonga awo. Mu myaka 6 gye mwamala mu nsi. Emyezi 7 Museveni yajja emirundi egi okumulaba awo. Awo. Baiza olunaku olumu twavangawo n'ogenda ku detach endala n'obeera e Buganga. Ne tubeera ekituntu ku ggombolola. Twabeerawo wano wano wa mu Kibuguta n'awalala. Naye era twamanyanga nti muzeeyi yazze. Twala erinnya eryakola nti muzeeyi yazze abaana batubulye nti muzeeyi mwasaliddwa muzeeyi yazze. So kakati olwaleero nga tuze ku point y'ebijambiya. Ey'ebijambiya. Gavumenti zonna ezizzeewo zirina ezibaddewo zirina engeri gye zibeerawo gye ziri. Kati owulira eno egindi wa mu Ethiopia. Kati owulira ekiriyo. Owulira ekyali eddafu. Gavumenti yali mu buyinza naye ng'ate yefominzeewo eddafu abantu b'eddafu abaaliwo abantu b'eddafu okubatigomya. Kati gavumenti eno tosobola kuŋŋamba olwaleero nti olwaleero osobola okutandika gavumenti ya Museveni n'otandika okukwata okutema abantu wali e Masaka. Ennaku ssatu ne batakukwata. Nanti gavumenti gye mwaleeta eyo. Kakati olwaleero ebijambiya bino, olwaleero Pulezidenti Museveni bwe bamala omuwangula e Kasese, e Kasese waliyo ki? Waliyo okuwamba Omusinga. Olubiri gye luli. Kase FDC yeddize e Kasese, olubiri gye luli. Naye gavumenti gye mwaleeta. Kati kati gombuuziza, nkubuuziza, nkuwa ebyafaayo. Otunulidde Masaka. E Masaka abantu bafudde 30 mu meka? Plus. E Kasese awatali bijambiya bafa bameka? Mitwalo. Kakati e Kasese Pulezidenti Museveni ekyali e Masaka waliwo enkyuka ekyukawo. Era olwaleero wano mu kibuga wano webatamuwagira, wano webatamuwagira tewali lukiiko lwa kibuga wano lukola. Okujjako olwaffe luno. Kati Lord Mayor akola, bakansala bakola, minisita wa Kampala gavumenti emuteeka. Kakati buli kintu kyonna ekijjawo kirina embeera ekireeta abantu balaba. Kati gwe oba oyagala okumanya, mwe ab'amawulire mwe muli wano mubuuza ffe, gezaako ogende e Masaka oteekeyo obusanduuke, abantu bayo bajja busuulamu, bajja kukubuulira nti abadde batutta be bano. Nodwin, Ssebo. Omukulu naye akkiriziganya naawe nti ebijambiya gyebiri. Ebijambiya tebiriiyo. Webiba nga ebijambiya e Masaka gyebiri era nga abantu batema abantu nga abantu babujo be babikola nga si gavumenti yebikola, gavumenti ereete obukakafu eraga nti Bannayuganda ffe tutema baganda bannaffe, ffe tutema Bannayuganda bannaffe. Gavumenti ako kakodyo kakubeera nga esanyalaza politikisi wa Uganda gwe tubadde tusitukiddeko nti wano bw'oba nga oyagala okubeera nga otwala obukulembeze bwa Uganda olina kusooka na Buganda, bw'oba nga Buganda olina kusooka ne Masaka, kuba Masaka kyekinyusi kya Buganda ekyekwatira ewamu mu byobufuzi ne kibuna Buganda yonna ne kibuna Uganda yonna. Kati olw'okuba nti politikisi wa Buganda abadde atambulira nnyo mu Masaka, guleeta Masaka, naye asazeewo okukyankalanya mu Buganda, okudivertinga ebyobufuzi bya Buganda, asookere wa? Asookere mu Masaka. Kati olwaleero tokyasobola kugenda kukola mu byabufuzi Masaka n'okyusa ssaawa 2 ez'ekiro. Tokyasobola kugenda mu Masaka olwaleero n'okuŋŋaanya abantu basukka 2,000. Masaka n'abantu abali mu Masaka bannabyabufuzi ab'amaanyi kumpi badduseeyo, bagenze mu bitundu birala. Ekyo kyabadde ayagala. Era ssenga embeera eno ey'ebyobufuzi eby'amaanyi ebadde mu Luweero, era byandikoze Luweero, naye akabadi ka byabufuzi tukimanyi omuyeekera bwatyo. Tolowooza nti bano obuyeekera bwabaggwamu. Bano bakyali bayeekera, balinga batandika obutandisi, kuba bajja nga bagambye bagenda tufuga emyaka 50. Kati bagenze okulaba ng'emyaka 50 beewa mitono, baali tebasuubira nti omukulembeze omu anaamalako emyaka 37. Olwaleero baagala buli famire gye baali bagambye okubeera ng'efuga, nti famire ya Museveni era fuga emyaka 10, efuza 37. Olwaleero eya Kuteesa naye eyinza okuweebwayo 37, ey'Otafire nayo ne bagiwa 37, ey'obukoba ey'aba Janet, nga ba Janet afumbye emyaka 50, nayo bagiweeyo ekulembereyo emyaka 50. Waliwo kye baliko tebasobola okutufuga emyaka 200 nga bali mu ba famire egi eyeetooloolwako bano abeeyita nti bava mu nsiko. Kati olwaleero bino bye bakola bibanywereza mu buyinza, era ky'ova olaba nti Mwami Museveni olwaleero buli w'ateekawo akalulu naawe n'okembwa n'ogamba nti ngenze mu kalulu, agamba nti alihamudulillah bano mbamaze, kubanga tukimanyi bulungi nti wano mu Uganda okusinza ku ssemateeka wa Uganda n'embeera eri mu Uganda, omukulembeze tasobola kuwangulwa ng'ayise mu kalulu. Ne wembeera nze ne ŋŋenda mu kalulu ka Uganda nga ngobeera ssemateeka wa Uganda ono aliko nga nze pulezidenti, tosobola kumpangula. Nze natuula ne ndowooza, tulina wano ebibiina eby'amaanyi, ebibiina bisatu, ng'oggyeko ekya NRM kyo tokibala nti kibiina, kyo kyabayeekera abaava mu nsiko abakola ebyabwe. Bo yadde bateekawo ekibiina nti kya NRM ne bateekawo okulonda, naye Pulezidenti Museveni ne basajja be bo beemanyi tebalondwangako. Bagenda mu nsiko ne bamala emyaka 5 ne bakuba emmundu ne bajja mu buyinza. Olw'okwagala okuteekawo demokulaasi ow'ekikwangala n'abazungu okutuwa ssente, okusasula ssente z'abamagye, palamenti n'ebintu ebirala, ne bagala tuseewo demokulaasi ow'okulonda, naye ng'okulonda kuba tekuliiyo, tekuba tekuliiyo. Kyenva gamba nti tekuliiyo, era kyenva gamba nti pulezidenti tasobola kuwangulwa ng'oyise mu kalulu. Ye bakateekawo lye liba essanyu lye. Nagenda mu bibiina byaffe nga DP kyennimu, FDC ne NUP, nteekawo 1 million. Wewabanga ku bibiina ebyo ebisatu Waliwo ekibiina kyonna nga kirina obukulembeze bwakyo okuva ku ero si wano otuwa ku disitulikiti nkuwa miliyoni. Tebirina bakulembeze. DP mu Uganda yonna teriiyo ku disitulikiti 146 teriiyo disitulikiti wadde emu ng'erina chairman wa DP ku ero si wano, ero si 2, ero si 3, 4, 5 mu disitulikiti namba ne NUP ne FDC naye NRM eh. yo erina obukulembeze bwayo mu Uganda yonna okuva ku ero si wanu okutuuka waggulu wasembayo balina ba diso balina ba viso n'abalala ffe we tuba nga tuggulawo amatabi kuba oyinza okumbuuza nti NRM yebagaana okugulawo amatabi olwaleero gira gamba nti ngenze mu disitulikiti y'e Gomba kulonda bukulembeze bwa DP oba bwa FDC oba bwa DP oba bwa NUP bajja kugaana bagambe nti oli muyeekera. Lindako okyobye kasoke tuveeko mm. Ovagamba nti NRM mm. no NUP mm. Eh, FDC mm. Eh, DP kola bitya mm. tebina bukulembeze tebina bakulembeze okuva kwero si wano mm. Kati ngolinga oli wa NRM ogambe NRM buli kimu mukirina ne ani ngolinga ogamba mwaba NRM buli kimu mukirina ah, eh. Tebasobola kubakkiriza kugenda kulonda bukulembeze bwabwe yakimanyi nti bwe munalonda obukulembeze mm. mu Uganda yonna yonna nga DP erina obukulembeze mu Uganda yonna erina eggulu erina erina epadero erina ekabale erina wa bajja kuba bafaanagana. Point of interjection accepted. Mm. So kirizibwa wabula kakati tulina we twali oba njukira oba twali naawe nesubugeera nono gwe nze mm. Mm. Waliwo ecupa y'amazzi eyali awo ku mmeeza mm. Noga nti aa jawo sibakolya akalango ekipa nenjijawo sijja kwogera kika ky'amazzi kakati eh. Omukulu oyo kyoyogedde mm. Ayisizaawo akalango akainarem eh. Nkawulidde okawulidde kakati kakati omukulu ayisizaawo akalango mm, n'agamba nti NRM buli kimu kirungi buli kimu kyonna mm. Mu Uganda e, eyina emirandi okuva wansi eh? Ekitegeeza tejja kuvaawo kakati ensi zonna ensi zonna nkugambye nze nyinza okuddira mu nsi Basiri bamugyeko mm. Tebamaze kukola LC zonna ne bateekawo ofiisi zonna za LC1 Gaddafi bamuggyako mm. Tebamala kukola LC zonna ne baziteeka buli wamu ne bazizo ne President Museveni nkugambye ffe twatuka kati munkootinze bubi kyeŋŋamba ah, linda kamalirize kamalirize kati teyeraliikirira wadde mm. Kati teweraliikirira nkuzzaamu amaanyi eh, muzzeemu amaanyi siyinza kuleka kuyinaayina nga ate odda eri ah, ah, ffe twatuukanga mu kitundu ne tutuuka akawungeezi mu katawuni ogenda okulya Mr Obote Militoni Obote na UP eyo bukuya makoto eyo yonna mm. Bali olutalo lunyinyiitidde eh? Obote bamuggyako olutwa yaliko naye nga bo bayimba eh, Obote Militoni Obote ne tujja buli we twatuuka nga nga basirika era buli we twamalanga okuwamba eh? Ero si eyo ng'efa abantu bakolangamu ero simula nti gwe mubadde mutukaabya mubadde mutuka buli we twawambanga mubadde mutukaabya akati olwaleero era njala nkubuulye era kati ono kyenjagala omugamba feeza esooka wano aba ebiseera ebitundu ebisinga byonna wogenda e Masaka eh? mm. Ero si wano eh? Takyalina maanyi gabadde alina wa, wa, wa movement ekyo njala nkubuulye tulina kansala ene mubende ababaddeko aba NRM ene mubende tebakyalina maanyi gasalawo kintu ah, tebakyali n'ebipapula bya movement mu office babijjamu bakiyamaani nabo bafuuka kakati ekino ekintu ekiyitibwa ekyobukulembeze ekyebibiina eh? Tekyetagisa kumala omanyi buno obunankani bwa polisi bwebatadde buli bwebatadde mu kakoona mm. ku Northern bypass buli kakoona buli katawuni buli wamu eh? Bataddewo ka poliisi ogenda okukyusa gavumenti mm. Tebajja kwetagisa nti bajja kumala kugenda nga bateeka buli LC eh? Kuteekako police ah, police buli kibiina kigaye nti kati ekitu kitongoza kye kibiina kirina LC wano okuva tekijja kusoboka ah, ah tekijja bakola gavumenti oyo nga bwagisuubira gwe wadde piddamu amaanyi tebamala kugulamu nti kati tumaze okumalayo LC zonna mu Uganda kakati kati bifuuse bibiina kakati sebo kakati mbadde njala kumuzzaamu eh, owa DP eh. Teyeraliikirira okukyusa gavumenti eh? Buli kitundu tekyetagisa kumala kuggulawo ofiisi ya LC wano. Kakati okitegedde sebo. Kakati mm. Muzaamu maanyi. Bakuzaamu maanyi nti mukyalina eh. Amaanyi. Kati tewantegedde. Kati mutegeeze. Ah, nkuzaamu maanyi. Eh, kale nzizaamu naye tewantegedde kye nabadde ŋŋamba. Bwe nabadde ntandika nakugambye nti Pulezidenti Museveni essanyu lye eh. N'okugamba nti alihamudulillah kwe kulaba ng'abantu affe abali mu opposition tukkiriza okugenda mu kalulu. Ye ke katego ke ak'okutufugiramu emyaka 50, emyaka 100, nga n'ensi yonna eraga nti tulina demokulasi. Era nasanyuse nnyo aba NUP ogamba nti bazize okugenda mu IPOD. Kakati Pulezidenti Museveni wogenda mu kalulu, akimanyi togenda kajjayo, oba oyagala oba toyagala. Mu bimu byenkugamba byebino, lwali tosobola kajjayo, yakugaana okukola structure mu disitulikiti ez'enjawulo. Wogendayo noga tugulawo matabi mu disitulikiti ez'enjawulo, amatabi ga UYD oba amatabi ga DP oba ga FDC oba ga NUP, nga gamwagala kukola ki? Buyeekera. So nga ye yaggulawo dda mu Uganda yonna amatabi aga NRM, alina n'obukulembeze nga ba Viso ne ba Diso mu kyalo, naye tabaagala nti banyikizeeyo NRM. Babagala mu kintu eki nti bwe tutuuka mu kulonda, obukulembeze bwe nninayo busobola okukwata ddala foomu zaabo bonna bonna abeesimbyewo ne bazindeetera. Bobi Wine ne waaba awangudde nga talina ddala foomu, kubanga okuwangula mu byobufuzi, kye bayita okuwangula, olina kuba na ddala foomu. Era kyova olaba Bobi Wine yagenda mu kkooti n'omusango n'agugjayo. Abasinga balaba nga akoze ekyobusiru, naye ekyamazima ne we wandibadde ggwe wali olina kugugjayo, kubanga obumu ku bujulizi bw'owaayo olina okugamba nti banziba akalulu. Okumanya banziba akalulu mu ggombolola y'eŋŋando polisini eyewa Bemanyi bamalala. Yazuula bino mu myaka, mu bisanja 3 yazuula bino. Nti awo okutte wafu. Ate wajja wano mulanga abatasaaga zino channel zolaba ez'abadokita n'abamu abalangirako obulango batya.